kwaniza ku program ya Chef Michael okufumba bukosi esawe numera nga kutusako efumbyo lino nenga kugamba nti no tuba tuyiga ate nga tusobola ddala okubeera ng'omulimu guno ogw'okufumba tugiramu ddala ensimbi onaku lwaleero ngenda kuba nga nkuteekerateekera chicken napata eno ojja kubeera ng'obeera obeezi n'enkoko ate obeere nga obeera n'omuceere saako n'eggi erifumbe oba boiled egg wabula nga sirinze ka ndi n'omuyizi wange wano agenda kubanga babuuzaako agenda kubanga ala byetukola ate nga banyambako era nga ndi wano kuchef mikosukuko kale kabeere nga babuuzaako wainsansi okola kutyo bakuyita ani amannya agange nze Sembaji John Mary Sembaji osoma biki wano soma ketana osoma kufumba well ngenda kubanga nkutwala mu kino kino ekisooka nga nkuteekerateekera chicken napata eno naye nga erimu leftover rice omuceere ogwasigaddewo katugambe nga wabadde okyazizza abagenyi n'ofumba mungi ne gusigalawo wabadde n'omukolo ne gusigalawo oba agufumbye nobeera nga toyagala kulya ate n'okuteeka mu fridge ne gubeera nga togusuula busuuzi ate nobeera n'eggi efumbe saako n'enkoko katandike. Teka enkoko yonna kebere yanva kebere ya kusika kana akasemba daladala kana akakuba amazzi tetukateeka mu obuntu nobeeramu endwadde nyingi eragamba nti no wandibadde tokagabula mu nvazo ez'enkoko wandibadde okwerekereza wabula tokasuula busuuzi osobola okubeera ng'obukuŋŋaanya mpolampola nobeera ate nga obutokosaamu amazzi amazzi ago goyinza oyita soup naye nga nze muyita stock chicken stock asobola okuyamba ate okufumba omuceere asobola okuyamba okufumba enva z'ebijanjaalo asobola n'okuyamba okufumba gravy ow'enkoko kyenzaako wano well sirinzeka mu ffumbiro zamu okujulira nno ndina John Mary wano asoma kufumba wano era nga muyizi wange tugenda kuba nga tukolera wamu era kyetugenda okukola wano John kwe kubeera nga tukwata enkoko eno tubeere nga tugiteekawo ku ssowaani katono nnyo tujja kuba tujumulizaako wano kyetugenda okuzaako kwe kubeera nga nsalasala obutungulu buno obutungulu nina bubiri naye nga butono ddala bugenda okuba nga bugenda mu chicken napata nga bwegenda okulaba kulaga nti no tusobola okufumba nga tufumbira ku budget okufumbira ku budget kwe kubeera nga olina ssente entonotono ng'olina ebirungo bitono naye n'obeera ng'oteeka emmere ku mmeeza nga esobola okuba nga ekuwoomera ssaako n'abantu bo restaurants nyingi zigudde zibalemye okuddukanya kubanga temusobola kufumbira ku budget mwagala okukozesa ebirungo bingi ebimu biba tebinaba kuggwaawo ne musala mubeere nga mugula ebirungo ebirala singa olabye kawuti gyengenda okukozesa mu chicken napata eno carrot ebadde entono nnyo era nga kitundu kyasigaddewo I'm working with leftovers I'm working with less ingredients I'm working with less spices ate nga nkozesa omuceere ogwasigaddewo oyinza oyita rice leftover abakyala bangi muli bagayaavu omuceere bwe gutigusigalawo ogwo n'oguyiwa ekyeggulo n'ofumba emmere endala ekyeggulo emmere n'esigalawo eyo n'ogiyiwa ate n'enkeera n'obeera ng'ofumba emmere endala naye nga jjukira n'otambulira ku budget ebintu byonna byekanamye ebintu byonna biri waggulu naawe wa restaurant wetaba okuba nti n'omuceere guno osobola okuguzza n'obeera ng'ate guteekateekamu ebyokulya bwe biti kakati no njaga okubeera nga carrots zino oluvannyuma okubeera nga nsala shreds njaga okubeera nga ate nzikolamu budices budice obutono ennyo thin dices ze ngenda okuba nga nteeka mu chicken napata era nga kino kyangu nnyo bukwate nga bungi bulinga obuti bw'ebibiriiti obeere nga obuwumbaamu bwoti olwo n'obeere nga
oyisaako akambe mpolampola akambe kabere nga kasala bulungi ate ngera nkugamba nti no funa chopping board oba akabaawo akagenda okuyamba okubeera nga osalirako kajja kubeera nga kakuyamba okuba omuyonjo ate n'okwewala minor accidents mu fumbiro. Ezo carrots nazo nzimaze mu ngeri emu. I'm working with capsicum naye yasigadde omutono nnyo mu fumbiro lyange gwe ngenda okubanga nkozesa mu chicken napata. Kino kyewuunyisa nti nfumba ekijjulo kino ky'abantu babiri naye nkozesa obuntu obutono ennyo bwe nasigaza mu fumbiro lyange nembeera ng'ate mbujjamu emmere ennyini egenda okubanga ekuwoomera. Kangende maaso mbeere nga n'ekitundu kya capsicum ekitundu kya green pepper nga nakyo nkisalako ate olwo ebisinga okuba ebitono oba oliawo kiwandibadde osuula naate nobeera nga osobola okuba ngaokijjamu ebintu ebikolera ddala emmere. Abantu balowooza nti all the time mulina kubanga mugenda mu butale okugula ebintu bino naye ngaebintu ekiba kyasigaddewo kati nga kino osobola okubeera nga ngenda kujjamu chikennapata. Wabula sitegeeza nti chikennapata olina kubeera nga okozesa birungo byasigaddewo like nga carrots, green pepper. Kino kyo nkikulaze nti osobola okubeera ngaofumbira ku budget osobola okuba ngaosavinga sente ng'okozesa obuntu bw'olaba ng'obutono bw'ogenda okusuula naye nga bukyali fresh n'obeera ate nga obufumbisa. Kye nkola wano obutafaananganako ne chicken fried rice eno chicken napata nkola budayisi buno naye nga si butono nnyo era nga bw'olaba wano wabula ng'ate nina cotmeal ebitabo by'okufumba ebimu bimuyita daniya wano olulimi lwenjogera bamuyita cotmeal ebitabo ebimu bimuyita daniya ate nga abalala bamuyita koliyanda ono ngenda kubanga mukozesa naye nga bw'olaba abeera n'akakolo kano okubeera nga kuva ezandibadde nga stem n'ebeera nga ate obukola buli eno waggulu wabula na wano awali obugogo obwandibadde nga obugogo bwa cotmeal nga tonatuuka eno ku bikoola nawo mbeera neetaaga mbeere nga nkozesaawo nga bw'ogenda okulaba. Obuwoomi akawoowo ssaako byonna bye twetaaga mu ddaniya bisinga kubeera mu buno obugogo naye abasinga mumanyi okubusula nembeera nga temukozesa bukoola bwokka kambeere ng'obugogo nabwo muincompretinga mu chicken napata eno nga bw'ogenda okulaba. John Mary, ekyo ekirabe kye nkoze soka ombuliremu kiki ekyakuleeta mu kubeera nga oyagala okubeera ng'osoma okufumba ki ekikuleeta mu mulimu guno ogusome tunula liri mu kamera abantu bakulaba kufumba nakwagala andaba okujja okumpisaawo era nkumatiza ddala. Ok, ogamba nti okufumba kwali kujja okuyisaawo oba olabika ng'omuntu azze okufuna obufunyi sente nti wasoma ofune sente ekyagala muli kyalimu kyagala kyo mwekirijje kati dishi gy'owulira nti yo akabanga k'omazeeku wano nga nkusomesa kino ky'owulira okyekakasa so ogenda n'obeera ng'okikolera omuntu ali eyakulaba pasta napolitan. Ok, kiki ekirala ky'oyinza okubeera nga nakyo era nakyo kyewulira scotched egg sausages and fried rice. Ok, alright. Well, tukyafumba ano ndina omuyizi wange John Mary wano tugeza okubeera nga nkufumbirayo katugata ku programu eno gamba nti no nfumbye n'ekifi kyenko kibadde kimu wabula ngenda kubeera nga nkozesa leftover omuceere guno ogwasigaddewo kitegeeza gulimu omunnyo naye nga gwabadde gwa boil ate nga mbadde ne kakaloti katono nnyo kagunipe kakadde katono akatungulu ssaako n'ekisinga obukulu ye daniya njaga okubeera nga gamba nti naate ngeri emu nina boiled eggs era nga ejji lino
majiga no mbadde nga fumba no gai boiled mina kubanga ngateka mu dish kujukiza nti no nina boiled eggs nanga majiga no nagenda kena mu nkoko eno obula ngenda kusoka mbere nga tokoseza ko nga bolaba wano nga bwenga ati mala nga susse bulungi. Bueno, nga tina kubera nga tufumba njagala kubera nga nkubuzayo ekibuuzo kimu bibiri. Kirungo kikyowulira bwe ngasoma okufumba. Kirungo kikyowulira nga bw'otakisanga mu ffumbiro. Tosobola kufumba mmere n'ewooma. Because tulina ebirungo bingi, saga kungamba butungulu bwe nipepa naye nga mmanga ku spices ezo ez'obuwunga. Spice gy'owulira nti oyagala nnyo ogikozese nnyo. Nene da sewo joni mero munyo teja kwa spice. Watu benza mkusiwa ni inga. Black pepper. Yes. Ok. Black pepper uli la nti wandi aga doberengo mkoze sa. Ok. Weda wawa miaka angeta anu kufakati. Because kubanga waka joini inga anu kusomo kufumba chitegeza. Mumiaka mwako kuja kija kwa tukuta. Mumiaka angeta anu kuja kwa uina watu se weda wawa. Ya bandera anga. Nangi minakotu hotel zineso ulo kubanga kukula Zama hoti uchiji wegomba Hotel Afrikana Alright, bakula beyo wajiduka yana yukwano jange Chef Isma Chef Katavira Hotel Afrikana umusajia huu na yagala kubela angate Ovoli yao Aba joininga masa o very soon. Okay. Kakati njagala kubela angate kutwala mkutumbu jine chidako mkulaze ntino no mchere guna fumbi yeko kutuwa fumbi na kusigala wa boy guli mwomo nyo mchere guna mwemu niempe kerie mwemu ate nina nkoko wano chibade chikichimu nko ya boyila njiteme teme ukiyo butono nina kaoti nina capsicum nina butunguru sako ni kotimil ate nina na maji wano mafumbe gendi mkufumba kati njagala wete gezege jino kwela ngateka teka chika ina pateno era katandike amajigano gaide bulungi ako kwa ngajja ku muliro tani ko kuteka teka chicken na bata bisi ora tujiteme teme obufinga butono nawe na atrabeyo netaka bota zise free oba frying pan nge tukula bulungi nebiranga nkalu bulungi nejiteka ku muliro so kufumbira kusigiri oso kufumbira kunku ibyo kulya bwe bitibita bisakuna tino ina kuba na gas ina kuba na kuka to ino kola kiti chimu ko kubena nga ate okwate fiyo ke ngiteka mu ifiyo tugenda bisi kanga biri ko munyo ne white pepper. Na watula baga mani, ongenda kwa sa white pepper sakono mwenyo, kusizoninga enko keno, utandiko kujisika MOK. Bwebanga MOK, ngenda kubanga njiu wamu, omuchere ngabo gendo kulaba, atembele ngateka muna bide bingungwe bidale na mbili na wano, na inga amaji, nika gendo semba yu wana ngamaji yao, ngenda soka mbele ngateka kwa breadcrumbs, atembele ngangasika, ngateka muno, kene enko kumunji nyonyo, chijiro chachiti wanyo, ongenda kwa ngo chuo medwa, wana ngamatino uwete geze chino chenko, na ngwe sa white pepper ono, atundibwa mu supermarkets. Ekyo atulemye okubeera nga tukola ffe abatulaba wano n'okuwoomerwa emmere kwe kutunulira ebirungo bino ne tubitya entuluza tino bya ssente nnyingi nnyo. Well, akantu kano kayinza okwakagula omutwalo gumu
mwenkumi sato wabula ngogenda kakozesa omwaka mulamba nti kanda okubira nkagwamu white paper. Ngate tususa amaji wano agamu osodi sangola balinga eliberanga shellos tezivako bulungi munde kisinga eje oliberanga babadde bakamala okubanga balibika ngabola yono ebadde litawanya ninga jaka kuberanga kutwako mukumula mukatanya obalanga sina kutwala mukumula ko kankulage bitonto nebikwatagana ku mchere nenda kupanga njoga bitonto nebikwatagana ku mchere katubirabe atemberenga kutwako mukumula ko toba nchakubaze okubanga ocha followinga efumbiro ya Chef Michael episode zonna kugamatino zina kubutambi obwasidi bosobola okubeeranga wegulira notekamu ewakawo abaana bano babeeranga balabanga bayiga okufumba gwa restaurant nawo omukyale wakango ayagala okuyiga okufumba oberengo kyusa enfumba yo gamatino itakunambe ne ya WhatsApp oberengo ntukira nja kubanga kwa lessons ez'okufumba ati nawo ayina omukolo gwo nja kujamberenga nkufumbira ku mukolo gwo omuchere guno chicken na patanga tuchaguta rice na patanga tuchajitunulira nkugama ntino mmere ekikabo ekiti temanyiddwa nnyo ngatisha tulina ekijulo kino kugama ntine imu kubyafayo byekijulo kino naddala ensibuko y'emmere eno temanyiddwa nnyo wabulanga ebitabo ebimu ebyokufumba bitugama ntino banafe abachina ngebali abaliwo omuchere noddozi sako n'ebirala batebereza okuba ntino batandikawo okulya emmere eno eyo muchere ogulimu enkoko eranga kigambibwa nti no abachina nge bali nyo fried rice bewamu kubatandika omuchere guno wabulanga ensi ezimu ezilimu Asia ensinga Indonesia Thailand zezimu kunseze tanira emmere no wabulanga bo bajichusa amanya ge bajiita ne bachusiza dala nenfumba okwawukanira dala kunfumba eya abachina songa ate wadde kigambibwa nti no abachina bebavumbula emmere eno era n'ebika by'omuchere guno gwa fried rice tekitegeeza nno nti no mu China emmere esinga okuliibwa balina emmere ebika bingi nnyo bye balya era omuchere guno teguli ku listi y'emmere esinga okuliibwa naye nga emmere eno oba n'omuchere gwa fried rice guliibwa ddala era gwagalibwa nnyo mu nsi yonna
wabulanga kugamatini ranga butunira emmere eno njagala okwogera ku muchero gwekika echa longo grain rice ranga matino classification yo muchere omuchere gwawulibwamu ebika bisatu waliwo ekika kye tuyita kya short grain rice nabere omuchere gwa medium grain ate ne longo grain ngo muchere guno ogwa longo grain gwe muchere ogwempeke empanvu nga mweru bulungi ate nga guli slim nga mutono tono nga gulinga obachiwandise olusubi subi omuchere guno ebikanu etinzo okugugirako ebigwa mu muchere ogwa longo grain chechikange ja echa basmati ila chechikane ekirala echa jasmine rice ate era nebika ebirala nengano basmati yasinga okulabika yagwa mu kiti echa long grain kitegeeza ki nti gwa nayagala ofumba omuchere guno omuwanvu irivu ngate gulinga olusubi mutono tono ojja kwawetanira ekika echa basmati kyekisinga okutundibwa wano mu Uganda. Enfumba y'omuchere guno njagala mbere nga nayo njikwanako katono mu programu eno ngagamba nti no long grain rice ow'omuchere guno ogwa basmati enfumba yaagwo gufumbibwa mu ngeri ez'enjawulo naye nga ngenda kuba nkubuulira nti no gwe mulesitulanti yo oba ewakawo obanga oyagadde okubeera ng'ofumba basmati rice osobola okusalawo okumufumba ng'osoose n'obeera nga omwozaako tusobola ddala okubeera ng'okuteeka mu bawel oba mu konteyina n'osobola okugwozaako olwo n'olyoka ogufumba kino kiguyamba okubeera nti nno guvaamu bulungi ate ng'okugwoza kuno kitegeeza nti nno obeera oguggyeko starch ne gusobola okuvaamu empeke nga eri emwemwemu ate era mu ngeri emu osobola ogufumba ng'okozesa method gye tuyita eya absorption method eno neetegeeza nti nno omuchere guno opimira ddala amazzi agagumala era enfumba bw'eti abasinga yeyebikopo ebina ebyamazzi byoteeka mu kilogulaamu emu ey'omuchere guno ogwa longo grain oba abamu abasinga okukozesa basmati rice naye nga omuchere guno olumu gukyukakyukamu okusinziira ku ssente zaagwo omuchere oguli wakati we ssente siringisi akenda mu lulimi lw'enjogera mu nsi yaffe eno Uganda omuchere guno gutera okuba nga si mulungi nnyo nga teguli long grain bulungi olwo nno kitegeeza nti bwe onooba okoze enkola eno ey'okupima ebikopo ebina ojja kuba oyongeramu kkonebeera ebikopo bina n'ekitundu ne gusobola ovaamu nga gwetadde bulungi mu ngeri emu osobola okufumba omuchere guno ogwa long grain ng'okozesa steam power steam power eno tugikopa ku chef omu omumanyifu enyo gwe tuyita Jamie Oliver era nga chef ono fe abagoberera programu ze n'ebitabo bye byawandiisa ebyokufumba alaga nti no ye omuchere osobola ddala okubeera nga osooka n'ogutokosako katono nnyo nga gulimu omunnyo ate bw'omala n'obeera ng'ate oguteekamu koranda oba akasepiki konna akalimu obutulituli olwo n'ate n'obeera ng'ogutuuza ku boiling pan oba n'ogutuuza waggulu w'amazzi nga wansi amazzi agugatokota ne gubeera nga gujja ebbugumu kye tuyita steaming naye nga akugambye nti nno enfumba eno sooka n'ogutokosa katono nnyo nga mulimu omunnyo ate olwo amazzi n'ogayiwa ate n'obeera nga ogusteaminga ekyo kitegeeza nti n'enfumba ey'okufumba omuchere guno ng'oguseruza ku mmere ebeera esobokera ddala bulungi wabula nga maliza ekijjo ky'onaku olwaleero nga matini ebitabula mu nnapata eno gyenfumbye onaku olwaleero ebirungo by'engulidensi zitagenda kubeera nga zibulawo ng'ogifumba kwandibaddeko cooking oil ate era kwandibaddeko omunnyo wandibadde wetaaga white pepper wandibadde okwesa garlic katungulu chum ow'empeke oba owa powder gwe tuyita garlic powder ate era obutungulu tewandibuzeewo entangawuzi rutujinga nayo teyandibuzeewo mpozi ate era mu nfumba y'abannaffe ey'ensi zino ze njogeddeko nga Indonesia Thailand Japan China ebirungo ebira bitabulawo ye sukaali monosodium oba aginamoto ate era ne light soy sauce ono nno yabayamba ennyo okubeera nga ateekamu akawo ng'omaliriza ate anabeera nga ateekamu ne kakala aka golden brownish akayamba okubeera nga kalabisa bulungi emmere eno ate nga nange mu kijjo kyange ekyolwaleero era nkataddemu ebirala byonna osoboledde okubeera ng'oteekateeka omuchere guno naye nga bannaffe emmere eno abasinga okugifumba bakozesa frying pan oba naddayo neyitibwa wok yesinga okubeera nga efumba emmere eno kitegeeza nti no gwalina esefuriyayo ewakaawo ojja giiga ogifumbisa mpolampola naye bwonooba nga olina obusobozi obugula frying pan oba wok ejja okuyamba okubeera nti nofumba ebijjulo bwe biti ekuyamba okuba nti nno otuusa mangu ejjiiko buli w'oyagala ng'ofumba ate era nekuyamba okubeera nti nno
oso okwongeramu ebirungo oyagalidde naddala ng'obimamiriramu atubanga nti nno olw'okuba tebeera mpanvu ebeere kwanguyira bulungi wano nga ogifumbisa. Kwebaze baze okwerangula pulogulaamu za Chef Michael ez'okufumba ne gamba nti nno tuswimminga live ku Facebook OSF Simuyo, gwe atalina masannyalaze, gwe ali ewala, obeere ng'olaba pulogulaamu eno ey'okufumba ne pulogulaamu za Data TV zonna endala. Ne gamba nti nno sigala ng'olaba ate Chef Michael nze ne gamba nti nno Chef Michael nsobola okuwera ddala lessons ez'okufumba. Yita ku namba ya WhatsApp obeere ng'ofuuka omufumbi omukugu ewakaawo oba mu restaurant yo.